Sawa zinono tuli mukugezaako okusettinga ennyumba yaffe tugezaako okusettinga ennyumba yaffe ey'ebyuma right now tuzze tubasomesa tekinologi y'ebyuma bino tuzze tubasomesa okuzimbisa ebyuma nga tukozesa tekinologi omupya abantu beebuuza bakola batya mu musingi nga bazimba ennyumba ey'ebyuma ennyumba y'ebyuma betu engeri betugikolamu wansi tekinologi y'ebyuma bino tuzze tubasomesa okuzimbisa ebyuma nga tukozesa tekinologi omupya abantu beebuuza bakola batya mu musingi nga bazimba ennyumba ey'ebyuma ennyumba y'ebyuma betu engeri betugikolamu wansi tutandika okusima emisingi gyaffe ne tuleyinga ennyumba nga bw'etambula mu position yaayo ebisenge bitambula right now nga w'olaba tutandise okuzimba ebisenge nga ebitambula tumaze okuzimba ebisenge bino nga ebitambula nga webiraba bwe bityo ebisenge amaze dda ogireyinga wansi kati saawa zino olaba waliwo side wetulese nga waliwo obubeesi nga w'olaba zino ziba zibeesi yaayo mulimu obunnya wetuyitanga obunnya naye ffe nkola y'obuzimbi tugiyita beesi ebanga beesi katugenda tuzirekamu omugundi zezigenda okutuula kolomu zaffe ziri kolomu zetuyitange empagi z'ennyumba ezigenda owanirira ennyumba obulaba buli omu obutulituli boolaba obo engeri gyetukolamu tekinologi yaffe ono nga tuzimbisa ebyuma abantu abasinga bagenda bakola ensobi naabuuza nti bakola batya okuzimba ennyumba ey'ebyuma wansi tibalooza nti bagenda musobola kujjuzaamu mayinja biki ebyo osooka n'olenga ennyumba yo n'olaba omusingi gw'ennyumba gwenkana gutya muwanvu mumpi weguba omuwanvu osobola okujjuzaamu amayinja oba n'ojjuzaamu neki ne wemalamu kati nga olaba kati guno omusingi gwaffe saizi eno olaba ti ploti yali kuleva bulungi kitegeeza awo tuzimbye tujateekamu ku malamu bateekamu ne ku mayinja adikowa naye nga si yonna yonna tugenda kujjuzaamu ki amayinja naye nga tuzze engeri yaffe eno wetugenda nga tusevinga tin'obudde kati nga walaba right now kino kikwede ennaku bbiri kyalibadde kikolebwa ennaku nga nnya ttaano oba wiiki naye ffe mu tekinologi yaffe eno moto yaffe egamba tusevinga obudde ne kuleba ne ku matiriyo bintu bingi oba ozze tweyungako kuwe enkola yonna yonna gy'osobola okulaba ng'oyitamu enkola yaffe eno tugana tusevinga 30% ate mukatundu kabibayo tugamba tukola tya okupiningamu kolomu zaffe katwalanise okuziteekamu wansi waazo tuli muzipiningamu kati ekolomu gy'olaba n'otyo wetukola tukateekamu kolomu zaffe zaba zitambula wano nga tuli muziteeka wano ate katalo saawa zino nga w'olaba tuzatuteeka wali twagamba nti ebituli lyazo ekiteekamu kolomu nga zenide bala twamaze dde okuteekamu buli busitaata bwetwagamba ae buli busitaata bwetwateekamu okalaba kano kasitaata kasitaata akantu akali wansi okalaba akalinga akasaalaba wansi ako ate katalo saawa zino nga w'olaba tuzatuteeka wali twagamba nti ebituli ebituli lyazo ekiteekamu kolomu nga zenide bala twamaze dde okuteekamu buli busitaata bwetwagamba ae buli busitaata bwetwateekamu okalaba kano kasitaata kasitaata akantu akali wansi okalaba akalinga akasaalaba wansi ako ga omugaso gwa kati eno kolomu egenda tuula waggulu waayo yawoziraba wano nga tuli muziteekamu atumaze okukwata enyibaffe kulevo tumaze ogikwata kulevo yaayo kadate ekirala wano n'oba oli wala nnyo
eno je tuite ili masanyalaze kesa jereta za fuzu ndio baba ndio cha ndio ni mja kita babu ndio ni smart ndio jamaa bado payo wewe na masanyalaze bado ile masanyalaze ikipasa ganya ndio baba nge nyumba hii ni ya bro ndio ruta ko program bigena kula ganga tuti tuta step yo kuzimba nyumba ngivude musingi ntukari musingi ontu tari musingi.